Besigye kano Dr. Besigye yasasula obulango bwe ku UBC ne bagana obuzanya ne bagana n'omukyaza n'abakuba mu mbuga z'amateeka n'abawangula bateekeddwa kumulaga. UBC erina okulaga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu erina omulaga. UBC eteekeddwa. Bw'oba musomi w'amawulire tokkirizibwa news anchor kuleetamu ndowooza yo yakutaputa, yakuwuuna, yakwennyamira, yakusanyuka, kumwenya, okola akuba akakule, tokkirizibwa. Ng'oli w'amawulire okubaganya program saa kubaganya news anchor omusomi w'amawulire akawungeezi kwemu akataliiko nfuufu nkutayipad bana laptop ngeno kwenga somera tokkirizibwa kugasavuwaza ng'olaga oludda wadde toyogedde. Kyovola bakuba disclaimer ne bagamba nti bino ebigambo si byaffe, bino ebigambo si byaffe, si by'abakozi ba wano, wabula bya muntu ssekinnoomu, si bannannyini ba TV eno bibiye mumunoonyanga ku lulwe ng'omuntu. Kye babategeeza ye disclaimer. Parliament eyo ebadde n'obuzibu. Parliament ebadde n'obuzibu bannamawulire. Munnamawulire nga Parliament agimanyi nnyo okusinga MP kubanga gikavalinze emyaka 15 amanyi bulungi MP akola n'atakola. Obusonda bwa Parliament abumanyi kuba gyasiiba. Amanyi MP alinga mubaka mulamba. Alinga mubaka mulamba. Amanyi abateesa n'abatakola ki? N'abatateesa. Kati tegusulwa bw'ayingira mu pia tanabitegeere bya Parliament. Onaamukubamu ebituli. Ne mukumukubamu ebituli yali mukubyemu nga munnamawulire. Tekirina buzibu. Abimukubemu nga munnamawulire. Ne kaakati gwe oli mayanja. Oli court reporter okola ku Sapientha tukwatagana ne osulawa ani MOP wo karugamenti Lubaga Alozias Mukasa kale boli we Lubaga Alozias Mukasa kale kakati gwafuna kide kirowoozo ekyagala okwesimba kwa Alozias Mukasa ne kati oyina akazindaalo oyina ne TV kati n'osalawo kumulabisa bulabisa nga tokyamulabisanga munnamawulire naye omulabisanga kompitita. Nze tegusulwa ngamba tekiri feya. Jukira sinnayatula tonnayatula naye ekirowoozo kyange kindi muli munda naye akazindaalo okalina ku CBS ku Bukedde ku Simba okalina edita wo tannabuuka buli wokwata akazindaalo bannanga abantu ba MP be balonda kati ng'ono agange nze Geoffrey Mayanja kwetuli atulaba yonna gy'osinziira webali kutulaba tukwebaza olw'okufisa akadde n'osaako data n'oba ng'otulengera yonna gy'osinziira okutulengerera. Tuli mu ggwanga Uganda, simanyi bye tulaba oba bw'obiraba sayidi eyo naye nga nkakasa nti oba oli awo okujjako nga kwebuzaabuza naye nsuubira nga bwe tubiraba bwe bitambula nawe bw'obiraba. Ndi wano ne kanso tegusuulwa musajja munnamawulire, musajja munnabyabufuzi, musajja musomesa Sebukanso Esirimbi musajja musomesa ate era musajja munnamateeka era nga essaawa zino gwendi naye ku seeti tuze twogeremu eby'ensonga tulabe otutandikira sayidi awo. Soko nzikirize akubuuze ku kanso nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okulaba sawa. Bitambula bitya? Mwe tuli mpolampola. Ennaku zino essomero baaliggala simanyi oba baaliggulawo nga tetutegedde okuva lwe baabalumba embeera eri etya. N'essomero liggule essomero liggule era likwajja tusoma tusomesa era tusomera ddala. Essomero liggule okuggyako baamenya kompyuta ne bazitwala ebintu sisitimu ne bagyonoona naye twasobodde okutereeza buli kimu era essomero gye liri tusomesa. Amiina. Kale katandika olunaku olwaleero waliwo ekigenda mu maaso. Oli munnamawulire wagalimu okumala ebbanga nakati okyagalimu. Nange nze omu kwabo abaweerereza ndi w'amawulire era abamawulire ennaku zino banyikidde nnyo kuyingira ebyobufuzi abali ku TV abali ku radio n'awalala mu mpapula n'awalala wonna. Naye tulaba nti nno oba oli awo wabeerawo okusoomoozebwa naddala ng'omuntu akyali active mu kampani gy'akoleramu n'okuba nga ayagala okuta
obo buli awo nokuba nga ayingira ebyobufuzi nabeera nga akyali ku mulimu guli ogw'obuweereza ng'ate n'ebyobufuzi yeetaaga okubiyingiramu. Waliwo companies ezimu oba oli awo abamuze bafunyemu okusoomoozebwa oli n'agobola okuba nti alaze nti yeggase ku NUP oba yeggase ku FDC oba yeggase ku kibiina ekirala kyonna newabeerawo awo okutaataganyizibwa tujja kugoba olusabamu ne babagoba n'ebifaananako ng'ebyo. Ndaba oba oli awo kwali kusoomoozebwa mbadde njagala gwosooka otuyisizeemu bwe wali ku New Vision ng'osazeewo okuyingira ebyobufuzi gwe mbeera yaleeta ku side yo then bwe tumaliriza tukitunuulire generally omuntu nga akyali munnamawulire active nga kyali active mu mawulire naye ng'ate atandisira n'okulaga ebyobufuzi kuba waliwo ne musajja wange omu yali kansala w'emakindi wano ani yali akolera ekitongole ekimu naye bwe yalaga awo yanyumizako nangamba nti Geoffrey nafuna okusoomoozebwa okuva bwe nalaga nti nyingidde ebyobufuzi era nendaga nti ndi munna NUP yatandika okuyiganyizibwa program ezimu zimuggiddwako leero akoze bitakoze naye nga tebe tanaba kulangirira emirimu gyali gitambula bulungi. Tutandikirawo ssebo. Okay, neyanza ssebo. Tugenda kitunulira mu angles eziwerako. Tulina kitunulira mu ngeri ng'eri fair. Tujja kutunulira munnamawulire yaani. Yes. Tujja kutunulira media houses eza Uganda ze ziriwa. Zirimu miteeko ki? Era tujja kutunulira omuntu munnamawulire nga professional omulala yenna. Yali badde akomawa yali badde atuukawa. Mu kuweereza n'okuyingira ebyobufuzi. Now, kati kanjogere ku munnamawulire. Bannamawulire naffe tuyina act number. Bannamawulire. Mu constitution. Nga bw'olaba bannamagye balina eyaabwe UPDF act ekola ku bamawulire. Ekola ku bannamagye. Naffe bannamawulire tulina act eyaffe namba gye bayita Press and Journalist Act chapter eya 105 eya constitution eya Uganda 1995. Tulina act number. Yes. Ng'abalala bwe balina act twasomawo twakkaanya twakubaganya ebirowoozo nti act lyetteeka eriddirira obunene ng'ovudde ku constitution. Constitution lyetteeka kye tuyita mother law. Kati etteeka eriddirira zibeera act za parliament. Yes. Kitegeeza tteeka ddene nnyo mu Uganda. Kati etteeka erifuga bannamawulire Press and Journalist Act erya 95 chapter 105 lirambika bulungi ani munnamawulire. Yes. Omulimu guno guzze guguluba bannaffe abaatusookawo edda. Uganda eyogera, New Times, The Star, ezo zonna zibadde empapula ezibadde zibeerawo. Mwe muzze mubeera ezo zonna Uganda eyogera, Star, Guardian, gonna munno lwadda myaka gy'amabega munno era twalina munno yavuganya nnyo munno yavuganya nnyo n'olupapula lulala ndiweerabidde nja kuba ndojjokera gyonna gyaliwo musisi olupapula lwayitanga oba Uganda Confidential says kyeye n'endala zibaddewo. Nawe empapula zino zezadde zeeyubula olwali tulina empapula 3 ennene omuli Monitor, muli New Vision n'Observer. Ze empapula ennene eziriwo. Bukedde taliimu. Ne Bukedde. Bukedde. Actually Bukedde lw'empapula olusinga olusi n'esseruzi zino zonna. Bukedde esinga okutunda olupapula. Bukedde yesinga mu Uganda okutunda olupapula kinnoomu nti mpaayo Bukedde ku street. Yes. Bukedde yesinga mu Uganda. Bano abalala New Vision eddirira lwakuba bagaguza abantu mu mateeka. Ogeza nti oli agamba olina okuteeka ekiwandiiko kyo mu lupapula lwa gavumenti. Kati ateekeddwa buteekwa kuteekamu ekirango kye. Yes. Mulimu ebitongole bya gavumenti ebisinga ng'olupapula lwa New Vision balina lutwala kifuba. Oba olwagala oba tolwagala. Oteekeddwa okulutwala. Era bakeeraawo kopi ne bazikuteekerawo oba ozisoma oba tozisoma gw'omanyi naye nga luguliddwa. Mwe mulina okusasula. Naye lupapula olusinga okutunda mu Uganda ng'omuntu wa bulijjo yaluguze
Yes, nga yagalidde nga takakiddwa. Yebokedde. Lupapula lwabokedde. Waliwo Daily Monitor. Daily Monitor lupapula olumanyiddwa nti luli ku side opposition. New Vision nemanyibwa nti eri ku side ya government. Kati trend z'amawulire bwe zigenda. Yes. Ne radio stations weziri tetujja zimenya nnyo. Ne media dala. Nezi TV weziri. Now, eyo natujja kuvaayo bagamba wa mawulire yani. Olutalo luno lwalwanibwa nnyo okusinga omugenzi Tamale Mirundi. Tamale Mirundi yerwanirira nnyo eddembe ly'abannamawulire. Kubanga facts zino zoogera nga bwe ziri. Oli ayagala kiwulira oba tayagala kiwulira, Tamale Mirundi yalwana nnyo. Kuba Tamale Mirundi we bajjira baali tebasomye mawulire. Ne bagabagobamu nti nga tebalina wadde degree. Tamale Mirundi n'addayo n'asoma degree n'agifuna. N'addayo n'afuna ne masters. Yes. Ng'etteeka ly'amawulire ligamba oteekwa okubeera ne degree. Oteekwa okubeera ne degree ebiseera ebyo. Nakati teeka bwe liri. Kyatandika mu biseera ebyo. Kyatandika mu biseera ebyo. Oteekwa okubeera ne degree. Bw'oba olina degree endala yonna, endala etali y'amawulire. Oli musawo, oli inginiya, oli lawyer, oli musomesa, oteekeddwa okubeera ne diploma. Mwebyo. Diploma mu mawulire. Mu mawulire. Olyoka oddire diploma mu mawulire, ogigatte ku degree gy'olina. Obeere munnamawulire omujjuvu. Obutuufu. Kati ne wano juzi mu parliament, myaka giringa ekisanja kiri ekyagwa ekyakadaaga. Waliwo okulwanyisibwa ne bagamba buli munnamawulire yina atagasomye, atagayinaamu degree. Parliament jamuke. Era olaba waliwo okusika omuguwa okw'ekikulu ekyawaggulu. Bw'oba tolina degree mu mawulire, beera ne degree endala yonna. Yes. Naye oleete diploma mu mawulire ogigatteko. Nga oyina degree ya bulimi, ya busomesa, yaki. Leeta diploma ya mawulire obigatte. Etteeka bwe ligamba. Ne bino byonna tebiri enforced nnyo. Babireka ne bitambulirawo. Ninga baagadde kukijjayo abasinga bafuluma. Tukanya ku ekyo. Singa baba bagadde kukiteeka mu nkola. Abamawulire abasinga abita abamawulire. Baba bafulumye dda. N'etteeka era lyongera okunnyonnyola nti ow'amawulire yaani, nti oyo yenna nga yeeyambisa omukutu ogwa print okuba mu kyapa mu mawulire ge twogeddeko Monitor Vision Bokedde. Tukwatagana. Oba nga weeyambisa eddoboozi, oba nga weeyambisa vidiyo ng'eno gye tukozesa, oba engeri yonna ng'obroadcastinga okuva w'oli okudda awalala. Okusaasaanya amawulire. Etteeka ery'abamawulire likukwata. Tosobola kugamba mbu nze siri wa mawulire. Nabadde njogera bya. Etteeka ery'amawulire likukwata. Tuli fenna. Okay. Etteeka ery'amawulire likola ki? Likukwata. Kati eyo saagala gendayo nnyo tulifuna olunaku olulala. Awo kansookeyo paati kangikomyawo. Yes. Bwe tuba tukanyiza nti naffe kati wano tuli b'amawulire. Tukwatagana. Olwa technology yajja, twafuna kye bayita citizenary journalism. Citizenary journalism ategeeza nti ebizibu ebiruma abantu mu community byogerweko. Kati essimu bwe yajja tekinologiya, buli omu yafuuka w'amawulire. Nti osobola okukwata kyonna ky'okutte n'okisindika ne kisaasaana Uganda yonna, East Africa n'ensi yonna. Era oba okikoze mukowe ery'ow'amawulire. Kati citizenary journalism tukwatagana. Bw'agenza akula y'ensonga lwaki na bano ffe abeefuula ba bloga, ba tiktoka, bavloga kyonna bw'oyogera bintu ebyokwonoona erinnya ly'omuntu, ebyensimatto, akalebule, obukyayi n'ebirala byonna, amateeka gakukwata. Era bangi batwaliddwa mu kooti, tubadde tujje tubalaba. Nga sinaba nakuteekamu bya Computer Misuse Act. Eya Honorable Nsereko. Nga sinaba nagiteekamu. Era tusobola okukukwatira mu kkowe ery'amawulire, okusaasaanya amawulire ag'obulimba, ag'obukyayi, ag'okuttattana amannya g'abantu. Kobe bloga, kobe tiktoka, kobe youtuber, amateeka gakukwata.
ensonga embuuziddwa ya munnamawulire akomawa mu bya politics. Bwe naamala ekyo mpe ne examples. Bwe naamala ekyo mpe n'ensonga way forward n'ebirala. Now kino kya mirundi ebiri. Amawulire galimu emiteeko ebiri. Waliwo kye tuyita mass media. Mass media. Mass media kwe kuba nti oweereza amawulire nga gagenda mu bantu bangi omulundi gumu. Ne waliwo amawulire kangateeka mu kategole ebbiri. Waliwo private kachite private kaneyambisa ekigambo ekyange. Private media ne public media. Njogera ku ownership. Bannanyini mikutu gy'amawulire. Waliwo emikutu egya gavumenti. Tuli ffenna okugeza nga UBC, Radio Uganda, Star FM, Bukedde Radio, Bukedde TV n'ebirala. Egyo emikutu gya gavumenti. Ne kansooke ntaggulule katono Bukedde ku UBC. Gavumenti efandinga UBC 100 ku 100. Tuli ffenna. Naye gavumenti kino bakiwulire bulungi. Gavumenti tewa new vision group sente 100 ku 100 ez'okugibeezaawo. Vision group yeenongeza sente zaayo. Eyawukana nnyo ku UBC. Newe bifaanaganiramu katono new vision n'ebeera eya gavumenti. Tuli ffenna? Tukwatagane? Yes. Webifaanagane etteeka ligamba nti shares, controlling shares oba majority shares, company bw'ebeeweza ebitundu 5 n'okweyongerayo ebeera yaayo. Kati government erina ebitundu 5 mu 3. Ndoza kati bangambye 5 nga 2 na 5. Government erinamu omukono gwa bitundu 5 mu 5 mu new vision. Ngera bwolaba Radio Sapiensia ne Radio Maria. Radio Maria ndoza binzo kwa bitundu 1 ku 100. Ekelezia yegibeezaawo. Ne Sapiensia wadde kitongole ky'ekelezia. Yes. Era ekinamu ebitundu nga katugamente 50%. Yeah. Naye ng'ate Radio Sapiensia yebeezaawo. Nensimbi ezaayo. Nengo omukono gucontrollinga gwekelezia. Yes. N'omukono gucontrollinga vision group gwa government. Yes. Era ebitundu 5 mu 4 ndoza 5 mu 4 government byayo erinamu shares. Katatoli bwaba ne shares, majority shares yaba mukamaawo. Nemaliza ngamba nti vision group kitongole kya government. Yes. Kya government. Naye bino bambi akazito kubanga nze nali mukozi. Manyi akazito ke bayitamu. Nti balina okwenonyeza sente z'omusaala n'ebira balina okuzeenonyeza. Tebalinga UBC. Ne ku kye twogerako wano baba beebamu. Now, etteeka ligamba nti olw'okuba bitongole bya gavumenti binaaweerezanga kyenkanyi. Birina okuweereza kyenkanyi. Ekigambo kye mbadde saagala kwogera kye bayita equitably. Equity tekitegeeza equal. Equitably tekitegeeza equal. Equitably kitegeeza bwenkanya, fairness. Saagala ove wano ogende ku Sapienza ogambe nti bwenkanye sente ne MD. Naye tekitegeeza nti MD afune miliyoni 10 ate gwe ofune mitwalo 17. Si kye kitegeeza. Equity egamba fairness. Bw'aba MD afuna miliyoni 10 ate gwe ofuneemu obwenkanya buba bukola ki? Buba bubuzeemu. N'okusinziira ku level yo bw'aba afuna miliyoni 10 amuddirira ng'afuna 8 nga kyokulabirako omulala 7 ne office messenger ng'afuna kamu kitundu. Kibeera equitable. Yes. Wadde temwenkanya sente ne buli omu afune ekimujjaamu. Kusinziira mu nkola y'emirimu n'obusobozi. Now, ne wano tekigamba etteeka ligamba fairly, equally. Ekigambo
equity kiba tekiriiwo era mu kalulu kali oba ka 2011 oba 2016 oba 20 omwaka ngwerabiddewo Besigye kano Dr. Besigye yasasula obulango bwe ku UBC ne bagaana obuzanya ne bagaana n'omukyaza n'abakuba mu mbuga z'amateeka n'abawangula bateekeddwa kumulaga UBC erina okulaga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu erina omulaga UBC eteekeddwa waakiri ate redi endala eya bwannannyini gw'oli waddemba okugaana kubanga bizinensi sijja kumuteekako sijja muteekako kubanga bizinensi yo personal business n'ogamba nti zegundi sijja muteekako tukwatagana ne UBC eteekeddwa kulaga bagenda kwesimbawo kyenkanyi nti mu kalulu kano eno programu tugikozewo lwakalulu akabindabinda ake Kawempe North nti balina okulaga Nalukoola ne bamuwa obudde bwe bumu wa Nuupu ne Farida Nambyo we NRM ne bamuwa obudde bwe bumu n'Ensereko ne bamuwa obudde bwe bumu ne Kalifa Aganaga ne bamuwa obudde bwe bumu kubanga TV ya gavumenti ffenna tugisasulira omusolo awo tuvuddewo eryo etteeka lyerimu lyerikola ne ku Bukedde eyagala ekyejjemu nti kubanga zino shares ezimu ezaayo neterina bwekijjamu ya gavumenti okay now tugende ku nsonga endala ensonga endala bwe ziba banno bonna bonna nga bwe bayina naye mu practice ate byawukanamu UBC eba tejja kuleetera ddala nga toli wa yero bw'obeera wa blue red biki bayinza obutakuleetera ddala ne bakikola mu kumenya mateeka tukanya ku ekyo tukanya bulungi ngera bwe bakola ne batalaga Besigye nga teyasasula yes now tugende ku act yaffe y'amawulire press katono era Besigye abateekeddwa okusasula biki ekyokusasula kubanga mukutu gwa gavumenti ate Besigye namanyiddwa mu gavumenti kubanga candidate mulamba yesimbyewo abateeka okusasula mu nkole ya bulijjo mukutu gwa gavumenti mu nkole ya bulijjo UBC ino okuwa ne Uganda Service yali badde tasasula ne bwe bitabuka ne mugamba nti asasule ne mwa Museveni asasule sente zezimu oba tukanyiza ku ekyo bwe mugamba nti kale kusasula ne mwa Museveni asasule sente zezimu kale Kyagulanyi asasule izo kumuteekako ku UBC ebyuma byaffe byafaamu asasule ne Katumba oyo asasule kubanga bonna baatulaze nti bonna beesimbye ku bwa president bonna ebisaanyizo babirina bonna bayise mu kakuŋŋuuta therefore tubatunulire kyekimu era omu ku abo agenda kubeera president ne tetunamumanya agenda okubeera president asobola okubeera His Excellency Kyagulanyi Ssentamu asobola okubeera Mwami Museveni asobola okubeera Katumba oye tetunamanya n'olwekyo tubatreatinga ekyekimu ku UBC bwe baba bonna tebagenda kusasula ate tebaali sasudde kubanga eno national TV tebaali sasudde kati tuddeyo ku act yaffe y'abamawulire Press and Journalist Act tukwatagana omuntu agende mu chapter 105 nti eya 1995 gadifaininga bulungi journalist yaani mu section yesooka badifaininga mu esooka H bannyonnyola now ow'amawulire yaani bw'asalawo okwetaba mu byobufuzi yali badde abyetabamu kwenkanawa era ddi ŋŋenda kubaawulamu emirundi ebiri ŋŋenda kuwawulamu munnamawulire nga ggwe atagenda kwesimbawo njogere ku munnamawulire agenda okwesimbawo oba byawuse bulungi ontegedde bulungi tegeragane baasi kale bwe tusalawo tubatunulire mu biti bibiri munnamawulire twamudefininze now munnamawulire ali ku bibi akola omulimu gwe ate alina kirowoozo kyonna kyabyakuyingira mu byabufuzi tukole emiteeko esatu tukole munnamawulire aweereza ebintu bye tukwatagana ebibye ku bubwe nga munnamawulire kwali ku TV oba radio ne talina kirowoozo n'ekimu kya byabufuzi yes tulina munnamawulire
ninga akola n'ekirowoozo ky'ebyobufuzi akikwese akikwese yakimanyi ku mutima yakikwese twogere ne munnamawulire ng'ayatudde bali basatu katusooke ku munnamawulire atalina kirooto ye akola mawulire ge oyo akikwese munda atanakikweka tetulamutuukako tulikuona atakikwese munnamawulire akola mulimu gwe wa mawulire alifiira mu mawulire ye munnamawulire calling gyali basi kati oyo ne bawotogeze mu mateeka ateekeddwa okubeera fair mu mpeereza ye nga w'amazima mwesimbu ku buli muntu yenna ateekeddwa okuweereza amawulire amatuufu ekitegeeza nti alina kusooka gekenneenya ateeka okuba nga buli omu amwogerako kyenkanyi ng'era agoberera principle z'amawulire nti okuggyako nga kikakasiddwa era n'okuwa kye tuyita fair hearing nti tegusulwa bw'oba ompuliddeko emboozi sooka oyogere nange ofune paati yange ate era tobifulumya paka ng'ozudde bituufu oba si bituufu kola multiple searching oba sourcing gye tugamba buuza abantu abawerako era buuza authority ababuvunaanyizibwako ekyokulabirako ow'amawulire takkirizibwa kubika muntu nti afudde omulambo ne bw'aba agulabakaawo kubanga si musawo onzijukiriza wano abasa ke batukola erubaga wano kufa kwa Ssegirinnya mama yakuba essimu kyaa honorable afudde aye tuba tukyali abasawo ne bagenda bagamba nti kwegamba omubiri gwe wadde omutima gusiirise naye omubiri gukyatulaga mulimu obusimusimu obukyali akyalimu akateekera munnamawulire takkirizibwa kakasa muntu nti afudde ayina kugamba nti okusinziira dokita Mayanja akakasizza nti afudde kubanga omulimu gwe gwa mawulire si gwa kuzuula bafu na balamu talina bukugu mu kuzuula mufuna mulamu simple kitegeereka bulungi ayina kweyambisa mukugu n'amugamba nti afudde bw'alina okikola era ow'amawulire takkirizibwa nga bwe tuli wano nti noonya atalasi yanziba amundabirako yoona atalasi yoono kifaane mu kyetegerezo yoona atalasi awo bwe nkuba mu kooti tosobola kumpona ozikiza abana bakube mutwe giri gye nakulaga ababbanka mudduke mujesereze mu banka yekobanya okuba sente zammwe tokkirizibwa wabula okkirizibwa ddi ng'ofunye ebbaluwa ya poliisi oba ekiwandiiko kya kooti ekikakasa kooti ne poliisi n'egamba nti yes oyo tumunoonya kati okkirizibwa ogamba nti tegusuulwa tumunoonya poliisi emunoonya fayiro namba yeeno eno ku nsonga z'obubbi tokkirizibwa gwe okuva eno olw'okuba olina kamera n'oteekawo n'ogamba mbu tegusuulwa omunoonya tukwatagana bulungi bwe tuba tukwataganye nti amawulire gano gafulumya oteekwa okuba oli feya ng'ogaggyemu famire ya Mayanja gwe Mayanja sikirizibwa kuleeta nsonga zoogerwako n'enzireeta ku mukyala wo ku baana bo ku famire yo okuggyako ng'ensonga zino zibakwatako nti wabbye ne mukyala wo oba mukyala wo yakwesa ebizibiti then ndyoka ebireetemu era ow'amawulire oyo ateeka okuba ng'ali feya ekimala ne mu mbeera za bulijjo okugabanya obudde bwawo abantu okimanyi nti mawulire tekikirizibwa ng'okyazizza abantu nga buli kaseera osooka kubuuza Mayanja n'ozaako tegusuulwa n'osooka Mayanja n'ozaako tegusuulwa Mayanja asooka kwogera tegusuulwa n'olyoka omuwa nga buli kadde tegusuulwa gw'osembyayo ye gw'osembyayo saali byogedde bino byaffe bya mawulire naye tujja kufuna programu tusobola okubyogerako oba okolaptinze nti owa tegusuulwa ekyanya okwoza mu bya Mayanja buli kiseera osooka abuulize tegusuulwa Mayanja byayogere tegusuulwa ajungulule
kati Mayanja abeere ku defensive buli kaseera ekyalibadde ekirungi kubalansinga saidi eno neeno. Yes. Kakati oyo yalibadde ow'amawulire saagala munnyonnyola nnyo genda nnyo mateeka naye yalibadde ow'amawulire ffenne gwe tumanyi ow'amawulire alina kola ki kwogera mazima n'ekirala bw'obeera w'amawulire sigala mu levo yo mu kategole yo tova mu layini yo. bw'oba musomi w'amawulire tokkirizibwa news anchor kuleetamu ndowooza yo yakutaputa yakuwuuna yakwennyamira yakusanyuka kumwenya okola akuba akakule tokkirizibwa ng'oli w'amawulire okubaganya program saakubaganya news anchor omusomi w'amawulire akawungeezi kwemu akataliiko nfuufu nkuta ipad bana laptop ng'eno kwenga somera tokkirizibwa kugasavuwaza ng'olaga oludda wadde toyogedde ng'owerekeza obugambo obulaga nti olina oludda era osazeewo era ng'ogamba abantu oba babaaki leero ono nsereko naye katumulabe nsereko ebyo olina bikola muzungululu ate singa obawo kiba kikoleddwa nga tekisanyusa katugeze obalwa ekikolwa ekikoleddwa kati ne tuva mu kanjiyite bite sikiriza bagamba nti tuvumirira ebikolwa ebyo nga mbadde ngasoma okkirizibwa tuvumirira ekikolwa ekyo ekyalabikidde esaidi z'ekamwokya okkirizibwa 100 ku 100 okkirizibwa y'ensonga lwaki ogamba ffe wano ku terefayina ffe wano ku bukedde oba NBS oba NTV tuvumirira ebikolwa ebyo toyina beetuligamba nze nvumirira kubanga ebeera polisi ya TV muvumirira ekyo tekiri personal kati tekiri ku ggwe so togamba nti nvumirira nze nvumirira tuvumirira ekiraga nti mwakikanyizaako mu editorial baboosi bo bakitegeddeko nti ogenda kivumirira kuba kati gwogenda kivumirira ate balina abala tebakivumirira kuba bw'ogamba nti tuvumirira kitegeeza ye position ya radio station oba ya TV kyovola bakuba disclaimer ne bagamba nti bino ebigambo si byaffe si byabakozi ba wano wabula bya muntu ssekinnoomu si bannannyini ba TV eno bibiye mu munoonyanga ku lulwe ng'omuntu kye babategeeza ye disclaimer tukwatagana n'olwekyo news anchor takkirizibwa kulaga ludda mu ngeri yokeneka ey'okweyambisa obugambo obulengeza obusoyasoya waliwo bwe nalaba omu ku baminisita wa gavumenti alina settlement gye yakola kati wamawulire nangaga nti katulabe engeri bwe yayogedde olajja n'ayogera naye nga bye yayogera ddala mu butuufu tebijjansa kati ono bwe yakomawo n'anyinya omutwe katweyongereyo takkirizibwa mawulire agali professional takkirizibwa tuli fena now ekyo TV ebateggaliddeyo bantu radio butakolebwa ne TV oba radio etuula negamba bino wammanga nti katuleete Saamo Kazibwe dokita ensonga ezo azinnyonnyole mu mawulire gwe bayita awandika opinion oba columnists awandiika endowooza ye Charles Onyangobo ye Nicholas Sengoba ye Mulini Molera ye bangi abakkirizibwa kubanga bayina obukugu okuwa ebirowoozo byabwe n'olwekyo bamuteeramu omukukumpi mulambo bahafu annyonnyola ebirowoozo bye bwe ba TV bamufuna nti ono ye Saamo Kazibwe dokita agenda kunnyonnyola ebirowoozo bye nga bamaze okumusengejja si nti buli omu akkirizibwa kubanga oli munnamawulire okuwa personal opinion ani yekusunsudde wabijjeewa obukugu wabujjeewa okuwa personal opinion tekikkirizibwa now katuddeyo
oligo tubadde tugamba ndoza katumuveeko nti akirizibwa kusigala mu layini ye n'akubiriza programu nga Medi Nsereko oba Seruga Matovu oba Oscar Kintu oba yenna baba bamuteekawo tuna Franka Junju oba Franka Junju kusapiensia abanga bamutongoza bakamaabe nti alina obukugu obumanyi n'obusobozi obusobola okubiriza programu era byagoberera abimanyi era producer mabegawe abamuwadde instructions ogenda kwogera ku mulamwa guno na guno nenga bamwesize sigo okutuuka ku radio ba ku TV n'osumulula omulamwa nga teri producer tagumanyi bakaba bote bagumanyi n'oteekawo omulamwa waliwo omuyalagana kukyaza Kyagulanyi gobanyumiza kati nga producer bakanya ku bibuuzo ndamubuuza kino kyekisooka mubuuze kino musabo yokubiri bwe tuba tukomyewo mubuuza kino kati wano okubire bwoti ntiye nga bamukwasa script nga yingira studio yabuuzawo kimu bibiri ebyali ku script ebisigadde nayiwawo ebibe paka shokuggwa anti kati obuzibu oboleetedde radio station oba TV station bwe naaba bagiyiso bitebya bajja kusaba script mwasinzire kucho kubuza ebibuuze yes jibajja okusaba kati script gwe presenter baba tokwata na script ya producer wo tekiri professional n'akatono kati ono w'amawulire nenga talina kigendererwa tumuveeko tugenda kudda ku b'amawulire babiri ono alina ekigendererwa naye tannayatula ono tayina ono yeyatudde naye nga w'amawulire Parliament ebadde n'obuzibu. Parliament ebadde n'obuzibu bannamawulire. Munnamawulire nga Parliament agimanyi nnyo okusinga MP. Kubanga gikavalinze emyaka 15 abiri. Amanyi bulungi MP akola n'atakola. Obusonda bwa Parliament abumanyi kuba gyasiiba. Amanyi MP alinga mubaka mulamba. Alinga mubaka mulamba. Amanyi abateesa n'abatakola ki? N'abatateesa. Kati tegusulwa bw'ayingira mupya tanabitegeere bya Parliament. Onaamukubamu ebituli. Ne mukumukubamu ebituli yali mukubyemu nga munnamawulire tekirina buzibu abimukubemu nga munnamawulire ne kaakati gwe oli mayanja oli court reporter okola ku Sapientha tukwatagana ne osulawa ani MOP wo karugamenti Lubaga Alozias Mukasa kale boli we Lubaga Alozias Mukasa kale kakati gwafuna ekirowoozo ekyagala okwesimba kwa Alozias Mukasa ne kati olina akazindaalo olina ne TV kati n'osalawo kumulabisa bulabisa nga tokyamulabisanga munnamawulire naye omulabisanga kompitita nze tegusulwa ngamba tekiri feya jjukira sinnayatula tonnayatula naye ekirowoozo kyange kindi muli munda naye akazindaalo okalina ku CBS ku Bukedde ku Simba okalina editor wo tannabuuka buli wokwata akazindaalo bannanga abantu ba MP be balonda kati ng'ono tuleme kwogera linnya lya MP n'omu bannange gwe balonda ng'ono ensonga zimukwatako yabadde mu Parliament teyateesezza buli owo ekyokulabirako ekibi okiwera mu constitution mu constituency eyo ku mubaka oyo tukwatagana naye nga te musajja watu ku luno yazze yabadde mu kakiiko yabadde mu committee ne bateesa nti ensonga eno gundi ne gundi bagenda ojogerako ye nga tagenda jogerako mumulabe ali luddawa omusajja ali luddawa kati nga bwe wabaawo kati nga bwe tubadde n'ensonga y'emmwanyi ne balonda kati yabaddewa mwamulabyewa ne bwaba yalonze nga mutuufu yalonze nti emmwanyi zibeerewo nga yalonze mbutuufu era gw'ojjayo kali n'ogamba nti era yakijje wala yatidde kuswala sayidi si gyaliko kati n'otandika nga Parliament eyebeera nkalu ababaka 5 mwana n'ekintu ebeera nkalu mulimu ababaka nga 2 mwana tukwatagana mulimu 2 mwana tebiriimu naye ono ye gwolemerako awo atuula wano kati ali luddawa ng'omutima ono atamanyi biruubirirwa byo alowooza oli ku kituufu ofaayo naye nga gw'omutima gw'olina mulala nnyo tukanya ku ekyo tukanya bulungi kati oyo gwe njogerako ng'ayina ekirowoozo n'ekikye bali tebannakimanya kati oyo kati omukomyawo
nsooke tugenda kuzzaako ono ayatudde nga sinagenda kwayatudde ow'amawulire ayina eddembe lye ery'okwetaba mu byobufuzi bya Uganda mu lwatu ansa eri nti ye naye alina okubaako n'ekkomo etali omuntu wa bulijjo kubanga lwaki dokita abyetabamu omusomesa n'abyetabamu omulimi n'abyetabamu omusobozi n'abyetabamu buli professional yonna n'ebyetabamu yo amawulire n'atabyetabamu tukwatagana ne tulina obuzibu omukozi wa gavumenti katinaku katukajjewo nti amawulire bw'oba oli mukozi wa bukedde oba wa UBC ng'ogenda ku parliament olina okuresigninga emyezi 6 before nga tonnaba kulangirira kwatula oteekeddwa kubanga okolera gavumenti bw'oba tokola gavumenti ne bw'oba toyatudde okola paka n'akaluuko n'okawangula tewali tteeka likwata oba tukwatagana bulungi omukozi wa kampani ey'amawulire nga si ya gavumenti okukibanguyiza gavumenti ntegeeza UBC ne bukedde oli waddembe okusigala ku TV yo oba rediyo paka akalulu ne kaggwa kubanga etteeka terikukwata eggwe akolera etali ya gavumenti yes terikukwata naye wa gavumenti limukwata litya agenda kusigala nga yeeyambisa akazindaalo ffenna ke tusasulirako muwa omusolo n'omukozi kkirizibwa lwaki kubanga oli dokita wa bisolo okola ku district gavumenti ekuwa double cabin ogiteekamu amafuta gy'ogenda yonna yonna obagamba gwe obakoledde ku ssente za gavumenti tukwatagana ojjanjaba abantu bo basonseka obwama gavumenti yasalawo gabe mmwanyi mu district y'e Masaka mpakyakulabirako zigabe mmwanyi naye katokwe mmwanyi ziyita mu ggwendokwa okugabwa govaga ti bannange endokwa ezo nze nazibawa nze mundabiraga ate nga olina n'obuyinza okuzimma atalasi n'oziwoola kubanga atalasi takuwagira obwo omupima bwoti ogamba nti hale ekisajja ekyo kinampagira sajja ekyo nga kya bbulu nnyo oba kya redi nnyo oba kya yero ate nze nzigira mu kala gondi notaziwa atalasi n'oziwoono naye ng'ate okolera gavumenti nebyogaba bya gavumenti era gwe n'obeerawo ng'oli dokita ku district ojjanjamu ba political party emu yokka bano abalaga bajja ng'ogamba eddagala liweddewo bw'obasonseka obwama otekinga undue influence otekinga advantage ku ssente za gavumenti ffenna ze tusasulira ofiisi mw'otudde yeesalawo buli kimu ate abantu beeyunira ggwe ate gw'osalawo kati ogenda kubeera n'advantage eyo y'ensonga lwaki twagala tugikuggyeko ne baakikola mu byetteeka terilumbagana bantu bamu nga basipiika vice president ne president teribalumbagana eyo debate eriba ya lulala bajja tujja ku mulamwa bo teribakwatako kuba mwami 7 yalibadde byonna ateeka wali n'atambulira mu motoka ze ezizze ku pasono n'eyo debate ndala now bwe tukimanya institution ki endala etalina kwetaba mu byabufuzi ng'ogyeko eya gavumenti twogedde ani naani twogedde bukedde ne UBC endala etakkirizibwa ye terefayina ne CBS ebyobwakabaka bwa Buganda tebikkirizibwa ne rediyo zonna eziri attached ku nnono ku nfuga eyaffe ey'obutonde ey'obwakabaka Busoga FM Kyabazinga FM CBS Telefayina nazo tezikkirizibwa Bonyolo FM bwebanga bwakabaka bwe bugitwala obufuzi bw'ennono nazo tezikkirizibwa tukwatagana kuba nti obeerayo n'okolerayo n'osigaza advantage olina okuresigninga nawe emyezi 6 lwaki etteeka terikkiriza nfuga ya bwakabaka y'ennono kwetaba mu bya politics ebyakadaala era y'ensonga lwaki olaba ow'ekitiibwa Mpuuga ow'ekitiibwa Segona n'abalala bonna bwe baba bagenda mu byobufuzi baresigninga
ne bagamba turesigninze tugenze mu byabufuzi ne bategereka bulungi kubanga establishment tekkirizibwa kwetaba mu byabufuzi bya kadaala ebya politics ebyakoma nnyoko tebakkirizibwa kubyetabamu ekyo tukijjeewo yes kati abasigadde bonna waddembe okusigala ku mpewo paka we baagalira naye obuzibu bwakyo buli mu kyabuntu eri nanyini radio oba tv oba eri nanyini muntu oba eri gwalaba kubanga bw'oyimuka n'ogamba nti nze tegusuulwa mu lwatu n'ogamba nti nze mpagira jeema kitegeeza ensonga za jeema zonna entuufu bw'onoozireeta nga tugamba ate yali badde agamba ki era kyalina okwogera naawe tetumuggyako adiini kitegeeza nanyini tv oba radio akwekengera nti ratings zigenda kukka era mubeeramu bagesiti bosobola okukyaza nga bafujjo n'omubuuza nti owaaye nga baatukubiye emiggo mingi nagamba walyogedde ki yogga omu ku bo kati ogenda gamba ki naawe tukwatagana ng'akyogeredde mutima guno ng'okimubuuzizza nga wa mawulire naye ate n'aleetamu ebirala kubanga ye gyakulabira era osiizinga okubeera objective mu maaso bwe buzibu okwo bukirimu nti ono atunulira n'agamba nti nedda oyo yaligambye eki yaligambye eki ate era bw'oyogera ekiri contrary wadde kituufu oba kikyamu abantu bakirabira mu ttuluba eryo so ate obwamawulire waddembe muntu ng'omunauganda yenna now ow'amawulire okulwanirira ensi ye singa ensi etabankana negwamu essuubi opposition nebanga eweddemu amaanyi bannaddiini wadde tebakkirizibwa kwetaba mu byabufuzi abafuzi ab'ennono ab'ensikirano wadde tebakkirizibwa kwetula mu byabufuzi bannamawulire bannaddiini n'abafuzi ab'ensikirano wadde tebakkirizibwa n'ensi bw'eddobonkana nga Uganda bakkirizibwa okujja babyogereko kubanga bali abantu babeesiga ate bali suppressed emimwa gyabwe gyesibiddwa mu mbeera erya bunnomo ng'eya Uganda munnamawulire akkirizibwa okujja ku mpewo n'ayogera ku byobufuzi nga bw'abiraba ffe twawukanamu n'ensi ezikuze nga Amerika TV eveerira egamba nti ffe TV gundi tuli ku gundi nekitegeerekeka ffe Donald Trump kwe tusibidde ono omukyala yani yabadde ani Harris Kamala gwe tuliko mu Amerika kikirizibwa era Donald Trump tetujja kumulaga wano tetugenda mulaga bakkirizibwa mu Amerika kikirizibwa nti basebo ne bannyabo ffe tuli fourth estate omanyi lwaki amawulire gali fourth estate ng'oggyeko judiciary tukwatagana legislature kye tuyita parliament tukwatagana judiciary legislature gye tuyita parliament siga ki eddala esigadde parliament judiciary n'essiga ki eddala essiga eddamuzi essiga lya parliament erikola amateeka n'executive kati essiga eddala eryokuna ng'oggyeko executive judiciary ne legislature essiga eddala eryokuna ye media fourth estate nga gana amasiga gonna galemeddwa essiga eryokuna ery'amawulire likkirizibwa okuyingirawo liteekewo sanite ligambe nti nedda kikyamu kyalibadde bwekiti kubanga ensi yabakkiriza n'ebeesiga bagyogerere ekitegeeza bwe basirika kiba kibi tukwatagana bulungi n'olwekyo kati ow'amawulire naye ayina ebbeetu nga teye kimukakatako nnyo professionally okuvaayo okulwanirira eddembe ly'obuntu ekitali kiriya kyetugenda okusembyayo kyekiri ono amaze okulangirira nangiridde nina omukutu gwenkolera ogw'amawulire ngambye ndi kakati nzija Lubaga South kati ddembe lye ekisooka ddembe lye naye nkyali ku mpewo ddembe lye ekirala TV gy'abaakolera oba radio bwetaba ya CBS oba
UBC waddembe bakamabe okumutunulamu okumuleka obo kumujjawo kibeera eribo obuzibu obubeerawo bubeera nti bw'aba akubiriza abamaze okwawulamu abantu bali bagambye nti tawagira tebaddamu kumuwuliriza okujjako baba tabaagala kiryoke tukwatagana nabaleeta obulango bagamba nti tujja kuwakalanga ngoyo mwali atatwagala ate katefereka nawe kateeke mu programu wakiri eri naye omusajja yayogera lwatu ono kayaffe tesobola kugira era oli atuuse aliwa jako oyo byayogera tetukaja nabyo naye ekyo kiri eri bakamaabe bw'aba takolera CBS telefine establishment ya nono oba New Vision oba UBC kati kisigala eri bakamaabe tukwatagana era ne bano bagamba nti naye ekibuzo kyamusoyeza kya mutima mulungi kubanga good faith ebeetandisa okuvaawo good faith olinga akiraba nti okimubuuziza kubanga oli opponent tokimubuuziza kubanga oli munnamawulire okimubuuziza kubanga oli opponent ne reaction ye kugwe eyinza obutaba yeemu nga gyabadde awa moderator omulala kuba kati akulumbira ddala ng'omuntu ayagala omusaanyaawo kuba kati agamba tombuuza bya kisiru sijja kiddamu ekyo egenda mu byebuuze kufe nga mwatukola kino kuli mwatukola kino kati mutandika ddamu ekibuuzo nti nawe sookoddemu ekyange ne mutuuka ku leve eyo kati ekitiibwa kino ne kigenda nga kisaabulukuka n'ekyo kiba eri bakamaabo be basalawo nti tugenda kizannya bwe tuti ne mu nsi engunjufu nga bwe nagambye bo basalawo ne bagamba ffe TV bweti tuli ku Trump tuli ku Republicans ffe tuli ku Democrats nekitegeerekeka eriyo badde ne party eba Labour Party nga yo egamba nti ffe tuli wano TV oba radio ngegamba ffe tuli wano tukwatagana bulungi era e politics gwe twalimu nkaaga mu ebiri eno negamba ffe tuli wano kubanga politics wa Uganda gye twava eri yali ali attached ku madiini n'ebirala kati nga bw'otaba wa ddiini eyo tebakukyaza kati okuddemu ekibuuzo kiwambuuzizza answer eri yes and no depending situation oli mwakola ki waali kakati nekibawo obuzibu bwe twafuna tukwatagana bwe bakusanga mu field eboko netokota tukwatagana kati bano bagamba nti bakubye ow'amawulire banagala tetulekuba w'amawulire ffe tuba munnabyabufuzi abamawulire tetubakuba neffe onagenda twesimbako gwe twakubye politician tetugamba politician bava ate ngo yeyerimbika mu bamawulire kati ababiri abo bawula otya wadde tokkirizibwa kuba munnamawulire tokkirizibwa kuba munnamawulire so okuba nga mbadde ne kamera yange nyambadde jaketi yange eriko press kati awo oli w'amawulire nenga amazima gali ki oli byombi kati ate bano gwe banoonya ali munda muggwe wadde otaddeko jaketi bamumanyi ali munda muggwe baagala owaabwe ayitewo baagala okuwamba oli bekola nomination owaabwe ayitewo kati bakuwambye ng'ogamba otya nti bawambye w'amawulire oba politician kakituuka ekiseera vision eno nejja ne bw'oba osobola ogizannya obulungi ogizannya bw'oba osobola ogizannya obulungi okola ki ogizannya ne bw'oba tosobola ogizannya bulungi gwe kennyini oba otugambye ti okuva olwaleero mundabire mu bibiri okuva olwaleero mundabire muki mu biti bibiri kati gwe olina otugamba nti kati olwaleero wano mundabire mu kiti kino leero mundabire mu kiti kino neffe tuli baddembe ogamba nti nedda sebo nti oba ŋŋambe ntya nti bw'obeera father ne weesogga essabo embooko nekwata amayembe y'amayembe kati ogamba otya nti amayembe lwaki gakuba father nga tugamba ti lwaki amayembe gakuba father nga teyagalumbaganyi ayingiddeyo
kati oba oyina obbigumira noyimirira ku magulu ga abiri n'olyoka okola ki naye ate ne bw'oba olangiridde togandibwa kujja ku TV wa ku radio osobola okujja ng'omukubi omuki osobola okujja ng'omukubaganya w'ebirowoozo kubanga Nambooze Honorable yali w'amawulire Kabuusu yali w'amawulire Ssemujju Nganda yali w'amawulire Bakaluba Mukasa yali w'amawulire Kasibante Moses yali w'amawulire niyo oba tokyasobola okujjako kati ng'olinga bw'olaba Kaddu Mukasa yali w'amawulire n'agenda mu politics politics n'amuvaamu n'addayo ate mu mawulire era kyembadde njagala okukubuuza singa makolera ku UBC New Vision oba Bukedde nenzija emitendera gino gyonna nga bw'ogambye nendizayininga ngebula emyaka ngebula emyezi 6 nenzija naye bwemalukiriza nga nti bannange nze nzize ndi wa Nuupu bwe mmaliriza akaluka nkubye nzizeeyo ku TV bampadde tekinawo kikoseza because olwo bagambidde nti nno bw'obolaze side kyawulamu abakugoberera emitendera giri esatu emitendera era gyonna nja kuwa example emitendera giri esatu okusinziira bw'oba weesimbyewo ku NRM akalulu ne kakkuba ng'obadde okolera UBC oba Bukedde osobola okuddayo ng'okolera NRM ng'era weesimba ku NRM akalulu ne kakkuba tukwatagana osobola okuddayo ng'omukozi ajjudde ali ku musaala bakuzzaayo Sseruga Matovu waali tukwatagana yemala n'akola ki n'addayo ku mirimu gye n'ogikola ki n'ogikola n'abalala oddayo nga waliwo NRM bw'oba waliwo opposition kikafuuwe okujja olina kuwonga nnyo ddala ng'oli wa Nuupu tosobola nze ku Bukedde kwe ndi mbeerako buli Sunday nzijjako ng'omugenyi omulala yenna akyazibwa obukyazibwa naye okubeera omukozi kiyinza okkaluba ennyo kiyinza okkaluba ennyo okujjako nga waliwo NRM kaakati emmengo tukirabye nti gundi yazzeeyo Bakaluba gundi yazzeeyo Kaddu Mukasa kuba yali wa DP n'ebirala kasimanyi bye bagoberera bo era osobola okuddayo bw'obeera ku TV zino endala osobola okuddayo oba oliwo NRM oba oliwo opposition okusinziira bo bakulaba Charles Mwangusha Mpagi yagenda neyesimbawo FDC n'atayitamu olwo kwaliko akola ki akola kati ekyo kiri ku bo be basalawo ti katukuzeeyo batetukuzzaayo yesawa byebyo tetumaliriza program olwo eba ewedde okujjako oluvannyuma maaso eyo tuyinza okwagala okutunuulira amateeka agafuga ffe naddala ffe abala tuyize mu mawulire naye amateeka agatufuga gegaliwa tukwatagana era niyo programu tuyinza okufuna obudde nenjikola ne tugikola ne tutunuulira amateeka si kusomesa naye tukubaganya ebirowoozo ku mateeka agafuga emikuto ne tulina ne cases ezibaddewo buzibu bwavaawa tukwatagana bulungi yesawo ebira tujja tusobola okutambuza kale tweyanza nnyo tweyanzeege kuba nti tubadde otuwuliriza n'okutulaba sayidi eyo nze Geoffrey Mayanja kwemboozi mu UG ate era ne ku trendi tubeerako butereevu nnyo wonna wotulabidde subscribe nga tubeere nga tutambulira wamu mbadde ne kanso tegusuulwa Innocent musajja abalagezaako okumenyaamenya ensonga endowooza zimenyemenye bulungi kubanga ebiti byonna byayogeddeko ate era bibadde era birimu munnamawulire munnabyabufuzi munnamateeka so agezaako kubanga ensonga azimenyamenya bulungi kkiriza tukulekerere wano tukwagaliza akaseera akalungi tulabagane